Mbeyo kweyiya nkomyewo muli mugamba mutya bafaani banga bali ku Facebook banange penge penge mwenna abaagala nnyo buli kisakubeerera penge penge tinkwagala nnyo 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 era gw'osinga naye nga tugenda bayabya tujja baweeza naye nga gwalaba vidiyo era agoberera penge gw'asinga nakulaba ku posti lulinga ngamba nyagala ba upcoming artist abajja tubayambe naye gwalaba vidiyo eno waliwo upcoming artist avuddeyo kati laba wa upcoming artist ono tusobola okumuyamba wuliriza oluyimba lwe luno ddala ddala upcoming artist ono tumuyambe tutya wuliriza akayimba kano nze ndaba kalimu ebitege kagenda kati abasawo banyabo abaana bakyali be mu America bashukiridde ne batwekayirira ne batusaba ne bafukamira twetuganye ne bagamba kyokka tubagirema akayimba kaabwe kano yabadde amanya engeri yokozesa ebike ngaabinyeenya katabikunkumuke nabadde nga neewuunya lwati emabega wakolamu nga nkeeki nakubye akafaananyi nga mwana muwala oli bwereere ebisiru nkwate ku kabinako ku istanside mbale nkwate nyekuka ku istanside ndagako butospikpi prantise akantu kakalubinga musibajai walai nolai zempulila mbai cuka kucakalawe kwata kusitu kwe lwero alwagala baluyita buba bubettako sawo komenti oluyimba baluyita buba bubettako upcoming artist gwalwagala nga nokuwa ku WhatsApp byebyo.